kare atugoberia ku CBS online amukujja fedi na jonna tuli wanolongojja baitawo ku staneti mauli agalo si marungi na katono mauli egannaku okubanti omukulu w'ekikachendiga Dan Lubowa Lubowa Bossa Dan Lubowa Bossa atidwa kigambo nti abantu badde ku pikipiki namukuba amasasi agamutidde w'emmoloka egyolaba mu abadde atambulira naye kigambo n'abadde ku pikipiki abatuuze bafunganye kanabakubye omwafiriddewo omwatwaliddwa ng'aliko kikuba mukono okusinziira ku ebyogeddwa wetuukidde mu kifo kino so embeera ekyali wano yabunkenke eddala nga bw'olaba awo embwa ezikonga olusu zaatuuse dda poliisi yeetalanga bulijjo okunoonyereza ddala kiki ekiviiddeko ate abaseddekesi bano abazze ne bakuba amasasi mukulu w'ekika ky'endiga mu kiseera kino nga mungu yamujjuludde dda emmotoka nga bw'ogiraba eri awo epaakinze era eguddwa enzigi sinemanyika ani aguziggudde oluggi naye ye omukulu w'ekika mufu kati omugenzi Daniel Lubowa Bossa abantu abo bolaba bonna bali wano bakuŋŋaanye olwa enjege eno eguddewo ate era nga tekinategeerekeka baani abasse ate era kinategeereka bavudde wa era kivudde ku ki so twakatuuka mu kifo kino tujja kwongera okutuusa akamule gonna nga bwe gatambula naye nga kikakasiddwa nti omukulu w'ekika ky'endiga atiddwa akubiddwa amasasi n'afiira emmotoka ye yeeyo nga bw'ogiraba bw'ogiraba yiyo AH 637X kale munnamawulire ono Jackie Nantale wa BBS Terrifine omukulu abadde n'omugenzi kati Dan Lubowa Bossa nsaba tubuulire babadde ku mukolo ki asembyeyo ku mulala kusaameka Jackie soko tegeeza abantu omugenzi kyannaku nti omugenzi Jjajja Lubowa Daniel Bossa atuvudde ku maaso era kyenkubye enkiko y'amaanyi kubanga omugenzi twakedde genda katosi mu kyaggwe ng'enteekateeka ye gy'abadde alina ey'ekika ey'omwaka guno okutandika okulambula abaami b'amasiga okulaba nga bagakulaakulanya era n'asalawo agende ku w'essiga lya Ssekkoba omwami Steven Sserunkuuma ekyenjawulo eky'olunaku olwaleero omutaka abadde musanyufu nnyo era ng'omu ku baka bwawadde bwabadde ku mukolo ogwo ebigambo ebimu byasoose okwogerako kwe kubadde okubeera nti mwenywereze nnyo ku ddiini ekyokubiri ayogedde ku byokwerinda ne tugamba nti Lubowa ebyokwerinda leero ng'abinyikiza nnyo kiki kale tabiruddeeko nnyo naye ekyewuunyisa nti abadde tatera kwogerera budde buwanvu bwagenda kumukola ebbanga nna lyenkoledde naye ng'ekinu nnyo bw'aba ayogeredde eddakiika bwe zisukka essatu zikoma ku ddakiika nnyo nnya n'olwaleero atutte akaseera akawerako ng'ayogera ekinneewuunyisizza ne bwe yabadde ayogera bw'amaliriza tubadde tumaliriza ate nadde nagakansimba omuti guno n'addamu okusimba ekyenjawulo ekibaddewo ku mikolo emirala nti abadde katera kinyonyonyi bw'agenda mu bantu bamaliriza ng'akwata ekkubo n'olwaleero bayise mujje bannange mulabe mujje mwekubyenewoomu ebifaananyi mujje mumukwateko mu ngalo tekibanga obukyanga mbadde ntandika okukola naye era abatuuze wakati mu ssanyu ery'ekitabo nange kimpalirizza okujjayo nsa ky'okukwata kamera nfunye essimu yange n'ekwata akavidiyo akasembyeyo nga ndaba Lubowa mu ssanyufu nnyo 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 ekitabangawo wakati mu kusiibula abantu kyesategedde nti olubadde olugendo olusembayo era oluvannyuma asembudde emmotoka ne tuvaayo ne tumuvaako emabega bw'atuuse n'anywa amafuta nga tukyali mu katosi omwo n'atugera tugende ne tugenda kuba tutwadde ffe tutudde mu mika ya Katikkiro ate ye nga atuvaako emabega kuba abadde yeevuga azzeemu n'atusanga enamugongo ne tumuddamu ne tubeera nti muvaako emabega twawukanidde entinda ku luguudo lwa baluyita bypass kukidde entinda ffe ne tumuyitako olw'okuba nti tubadde tugenda kukola kyannaku nti mbadde nakatuuka mu newsroom okulaba nga njjako ebifaananyi essimu esoose okunkubira kwe kuŋŋamba nga ntudde njirinze esitole ya Lubowa kwe kuŋŋamba nti nekubako jjajja akubira nti nantale jjajja bamukubye amasasi
kinkubye wala nnyo ne gye buli eno era kimpayiza okudduka okutuuka okukakasa nti kituufu bwe mbadde naye eyo yagenze gisanze nzigula endowooza kubanga amawuli agantuuseeko abatuuze maybe ndowooza balabye enjega eno olw'okuba nti mbaddemu ne mukyala we kyaka mukyala we asobodde okuvaamu ate ye jjajja akyaliwo naye nga kyannaku nnyo okuba nti n'essaawa zino kyafuna essimu okuva mumataka kuba bamanyi nti jjajja tubadde tubeera nnyo ku lusegere jjajja ndowooza adde yansiima ng'era bwe ntuukawo asooka naŋŋamba yali yantuuma erinnya lya Nabbosa erya Nantawe yali nzijjako nga mpita Nabbosa nga ŋŋamba nafuuka wandiga olw'obuweereza nga gye mbadde nkolamu emirimu gyabwe kale oyo Jack Nantale munamooli wa BBS Terefayina abadde atunyonnyola ku mukolo gwebasembyeyo okuba ne jjajja w'ekika Kyendiga Dan Lwomwa Bosa kati omugenzi mu kiseera kino gwebasindiridde ebyasi emujje mu budde twakwongera okutuusaako byonna sigala ku mikutu gyaffe gya CBS ekyali nange Sendege ya Muhammed Byali.